Olukungana lw'abannamawulire oluyitiddwa Banka ya Uganda enkulu lugendereddwamu okulambulwa ku byenfuna by'eggwanga ebiyimiridde okuva mu mwezi ogw'okutaano okutuuka mu gw'omukaaga kiyite Monetary Policy Statement ng'esomeddwa gavana wa Banka enkulu Professor Emmanuel Mutebire. Okusinziira ku kitongole kya gavumenti ekivunaanyizibwa ku bale kya Uganda Bureau of Statistics, ekyukakyuka y'emiwendo gy'ebintu mu mwezi ogw'okutaano yakakkanamu okutuuka ku kitundu kimu n'obutundutundu 7 ku buli 10 okuva ku kitundu kimu n'obutundutundu 8 ku buli 10 omwezi ogw'okuna mu mwaka guno, nga kino kyasaasaanira ebiti byonna ebyenkyukakyuka y'emiwendo gy'ebintu ekitongole kino bikikuŋŋaanya. Gavaneri agamba nti ebyenfuna by'eggwanga byongedde okwenyweza mu mbalira y'omwaka 2018-2019 nga bisuubirwa okukulira ku bitundu 5 n'obutundutundu 8 ku buli 10 bw'ogeraageranya n'ebitundu 3 n'obutundutundu 9 ku buli 10 kwe byakulira omwaka 2017-2018 ng'enkulaakulana eno ebudde mu bitongole byonna ng'ebyobulimi bikulidde ku bitundu 3 n'obutundutundu 2 ku buli 10 ng'ebirime ebyokutunda n'ebyokulya byonna byakula. Enkulaakulana eyo ebudde mu bitongole byonna nga tulungidde nti ebudde mu kitongole eky'ebyobulimi ekyakula ku bitundu 3 n'obutundutundu 2 ku buli 10 nga ekyo kyava ku kuba nti ebirime eby'ettunzi n'emmere erimibwa okuliibwa byonna byeyongera okukulaakulana. Ne tulaba nti n'ebyokuweesa n'ekye tuyita services sector nti n'ebyo ebikolebwa emikono nabyo byeyongera okukula nga ebyokuweesa byakula ku bitundu 6 n'obutundutundu 2 buli 10. Ekitongole ekiweesi n'ebikolebwa emikono oba services sector byonna byakula. Mu mwaka gw'ebyensimbi 2018-2019 ebyenfuna by'eggwanga bisuubira okukulira ku bitundu 6 ku buli 10 ate mu myezi 18 maaso ebyenfuna bisuubira okubeera ebitangaavu kubanga gavumenti etadde ssente nnyingi mu kuzimba enguudo n'amasannyalaze. In the medium term, economic growth prospects remain favorable, supported by the multiplier effects of public investment. Government yasiga sente mu nguudo n'amasanyalaze oba mu kutukutu kye tuyita public infrastructure. Tulaba nti ebyobulimi bijja kweyongeramu ettutumu, bannaffe ssekinnoomu bajja kweyongera okusiga sente n'okuzisaasaanya, ate nga n'ebyenfuna by'eggwanga mu nsi yonna tulaba nti bijja kweyongera okulongooka. Akati abagawe kali kwe kuba nti Uganda ekyagula ebintu bingi okuva mu mawanga g'ebweru nga kino kye kimu ku bisinze okuviirako siringi okunaabuuka, ate nga dola yenywezezza bulungi okusinziira ku ssente z'ensi endala zonna nga kino nakyo kikosa siringi. Tukyatunda ebintu bitonoko ebweru bw'ogeraageranya n'ebituyingiza. Ekyokubiri nti dola ya Amerika yeeyongedde okwenyweza bw'ogeraageranya n'essente endala zonna mu mawanga gonna, so ekyo kitegeeza ekyo kiyina engeri gyekikosaamu siringi ya Uganda kubanga tulaba nti dola yeeyongedde amaanyi mu katale k'ensimbi okutwaliza awamu. Wadde guli gutyo, bano bagumizza bannabizinensi nti bakola buli kisoboka okulaba nga dola esigala ku miwendo egisobozesa abantu bonna okukola bizinensi wadde ng'erabika ng'ekyali waggulu mu kiseera kino. Nefite tusinga okutunuulira nti tedduka ku misingi gya yiriyiri kulemesa abasuubuzi kubeerako bye beekolera, so tetumanyi wadde enaalaga nti oba eneeyongera okusereba oba eneenyweza ng'ogeraageranyiza n'eddoola, naye tetusinga okutunuulira nti tesereba oba teyeenyweza ku sipiidi kulemesa bannaffe abakola emirimu gyabwe egy'ebyobusuubuzi. Nze Ismail Nsubuga, Kulabukedde TV.